bakulengeza oluseregende lw'emmotoka luseeyeya mpola mpola kuyingira ekisaawe so nga ate ffe abali mu kisaawe eno munda abambe watwabalabye dda batuuseeyo dda era ab'ebyokwerinda ndaba nti balinga nabujja omufungize beetala olwetala badde eno baddeeri badde eno baddeeri ekifaananyi nga bw'okirengera kya terefayina amaloboozi na buli kimu bya terefayina twongera okujjukiza BBS Media Lab kampuni entonde mu terefayina munda eno yavuddeyo okukwata emikolo okulaga emikolo ekya buli kika bwatyo enduulu gy'owulira ey'oluleekereeke eyaniriza nnyini nsi bwatyo ayingidde bwatyo nnyini nsi asiimye n'alabika eri obuganda wankulukuku yenna alinga agudde eddalu wankulukuku yenna bwatyo n'alabika eri obuganda nga bwe yasiimye olera enduulu wulira wulira faibu alamusizza ku mwamwala mula essaza lya Busiro ow'ekitiibwa Ssebwana ssentebe w'olukiiko lw'empaka z'amasaza ow'ekitiibwa Joseph Kawuki bwebamu ku baami be ab'ebitiibwa bamwaniriza nengera wano abakungu b'ebitongole ebivujirizi by'empaka zino era nga oyo abadde omukulu balunywa omukungu Ssembajjo Patrick Ssaalongo senkulu wa terefayina mulengera omukungu Kawoya Mwebe senkulu wa Kyabbasa eyawezezza emyaka 27 mulengera era nga kadde ka bifaananyi kati kadde ka BBS Media Lab kukola kuba bifaananyi kuba picha bwatyo Ssebuufu Bwango alamusizza ku senkulu wa CBS owa terefayina gwaliko kati era bwatyo Kamalabyonna amukulembeddemu alamusizza ku baami be abamulamulirako amasaza gonna 18 bw'oteeka bannalulungi b'amasaza gonna bendera z'amasaza gonna baba enteekateeka eya leero ddala ono 2-23 kankusabe wekkaanya ekifaananyi ekyo obulungi nga tewali akutaataaganya olabe kajjambo ka beene era Ssaabasajja agenda kubalambula ai Ssaabasajja kusanyusa ennyo abaaikakama wano ttiimu gazigenda okuyingira ziyingide bwe zityo ttiimu z'omupiira Busiro akyazizza ne mawokota ku bakyazizza besoze ekisaawe ekyawankulukuku mwe tugenda okutuusizako eddakiika ekyenda nga zaakapiira akakwafu akapiira kagenda okulya omuddo eddakiika 9 era nga ttiimu nga bw'ozirengera kitegeeza nti akadde konna ekitiibwa kya Buganda kye kigenda okuddako n'okulambula ennyiriri za ttiimu zombi Samu Mpiima oyo yamyuka ssentebe w'olukiiko olutegeka empaka z'amasaza era aluŋŋamya entambula n'ennambula y'ennyiriri zino bwatyo amukulembeddemu era nga amututte butereevu okulambula ennyiriri ng'atandikira ku ssaza erikyadde ery'amawokota ate kigwere eri Busiro bannyinimu olw'ekitiibwa kya Buganda bwe kimala okuyimbibwa firimbi eramule egenda okudumirwamu omukomosi wa firimbi Henry Musisi bwatyo Ssaabasajja alamusa ku basambi b'essaza lino erya mawokota essaawa yonna nkutegeezezza omupiira mulindwa mu bbanga tono nnyo omwaka guno Ssaabasajja Kabaka
emipira jobwa kabaka nga tuogera kujikalawo ne jikulawo jiwezeko no nadala omwaka guno era kati bwati ofisati aga ku kapteni wa Busiro alambuza Ssaabasajja Akram Muzanyi omusambi oyo eyakize banne omwaka oguwedde n'awangula ne poloti bamukulengeza wano nga Ssaabasajja Kabaka amulamusaako tuli ku lunyiriri lwa ttiimu ya Busiro era bwati obeene amaliriza okulambula ennyiriri ekiddako luyimba lwa ggwanga lwelugenda okuyimbibwa n'ekitiibwa kya Buganda ate olwo tujja kubanga omupiira gujibwako akawoowa terefayina kwoli tukutegeeza nti buterefu oluyimba lw'eggwanga terefu ekiddako kati gwe mukolo omutongole gw'okutongoza emipiira gino egya 2023 era nga akabonero ako Ssaabasajja asayininga ku mupiira nga bw'olengera nti mu butongole emipiira agiguddewo butongole mpira jya Masasa ka Buganda 2023 kitongozeddwa wano ewankulu kuku n'okugulu okwa kkono ayayayaya kati abavumirira ba Messi mbugwe simanyi Messi okkiriza okugulu okwa kkono mbutongole kutongoza mpira jya Masasa ka Buganda 2023 nyinisi bwatyo.